Mumawulire gaffe agolunako olwaleero kyaddaaki enkumi n'enkumi zikunganye okumukubako eriiso evannyuma ate ye omukulu Sammy the Mighty Family mu ddwaliro gyali bibino ate kw'otadde n'okubanga Mathiasi amanyiddwa nga Walukaga naye bafaani bamutaddeko Akazito byonna mbireese ate ye omukulu Jeno Yoweri Tibwabura M7 bamwongedde omusa ku ntandalo olwa kino SFC kye yakoze. PROJOURN Media mbaniriza ku mukutu omupya teweerabira okulikinga vidiyo eno ate n'okumpa endowooza yo mu comment section ne tuba nga tweyongerayo era nga mbatumirako yonna gye musinziira n'egyo gyennyini gye mutuusaako engalo nga mbagamba nti mwebale kubanga te mukola kadde kaba kamawulire era nga bulijjo ntandika ne story yaffe ate moto ey'omukulu nga Jeno Yoweri Tibwabura M7 era nga bino si birala okuggyako okubanga bongedde omuteeka ku ntandaalo bannamateeka ab'enjawulo olw'abasirikale ababe ab'ekyama abamukuuma abamanyiddwa nga aba SFC. SFC eno ye mutambulirako naye okusinziira ku bakungu ab'enjawulo beyajiwa omuli omukyala amanyiddwa nga Nantaba kigambibwa okuba nti abasirikale bano empisa gye bayisaamu abantu naddala nga omukyala ono ayina watuuse omuli ennyimbe n'ebifo eby'enjawulo eby'olukale ebirimu abantu abangi aba SFC bano bakuba bubi nnyo abantu babayisiza ddala bubi nnyo so bannamateeka bavuddeyo ne bagamba Tibwabura nga bamuwandiikira petition asobole okuba nga akoma ku basirikale ba SFC bazze awo abantu ab'enjawulo okuba nga babakuuma mu ngeri ey'ekyama ate mutu mawulire gaffe amalala agenkuleetedde olunaku olwaleero ye omu kulu amanyiddwa nga Sammy the Mighty Family kundiri kwa pocheza ate bambi omukulu Ziza Bafana oba muyite King of Dancehall yevudeyo nabanga amukyalirako wali mu ddwaliro jali era nga agezaako okubanga amugumya nti kituufu ekirwadde kyo kimubala embirizi naye agume ajje kuba atereerera ddala ate mwatu mu mawulire enkuyanja y'abantu yeyuye wali ku lubaga Cathedral okusobola okubanga ate moto basabira omulambo gw'omugenzi oba muyite businessman eyafudde amanyiddwa nga Apollo Nyegamehe aponye so onaku olwaleero beyuyeewo okusobola okubanga bamukubako eriiso evannyuma n'okumusabira ate moto eyafiridde mu kabenje wiiki eno ng'agenda wali mu Western Uganda. Byebyo ate mutu byenkuleetedde olunaku olwaleero naye tugamba omukutu gwa PROJOURN Media teweerabira okuba ng'ate osubscribinga gwe omupya olikinga vidiyo ate mutu n'okomentinga endowooza yo n'okusharinga ate mutu n'osharinga ne tuba nga tweyongerayo.